Kwanji. Mukulike yo mukivuvu. Twavude yo mnange. Ekivuvu kya saha kyabadde kitya? Kibadde kirungi nnyo. Bwale kumwagira King Saha. Bantu bamwagidde. Bwale kuwagira King Saha wana Uganda. Bwe yaliwo wajira bwotya gwe twafuna kinyege nyege nogamba nti nange biga iba nange esawa vibe yali akabi era nga mwajira ba ya nenze sintu bat nyege nyege nechinga katako ku launchinga kuba abantu basaba nyo concert so era time bwena abetuse nja kubagamba ine tinotuka abantu babere bagumu ya buli kimo ki launchingira nokusipaka nebo wali ova side eri wayogerera no kati kuba akalangu bali nde mwezi ki mwaka ki omwaka gogo gwe nakubaga no gujja so I'll tell you when ngokola ki nteka de kazo nazo na nazimazo okutegerekeka then tubabulire officially nti nakubedo tia concert ya Big Eye obulira amasanyaze gatu sembantu concert ye bereyo kati olode go muigali abantu benyinyi nyinyi bebansaba chovola abatandika nakujerangira bo benyinyi nyinyi bantu bakola zi post eyo zi flyer nga baga Big Eye concert concert so bantu bachagala ngenda kuchibawa very soon bawuli denti no li overbooked mu season yenu ye tubulile ko program ye li etyo tese kumala ko tya Christmas yo nga nkolera bantu bakati abantu banetaga ebitundu ebisinga obungi so kati ne mukolera bantu ogenda ku oinayo shows meka sisobola sika like si nza ziba la kubajukira zi enaku ze yaudde ya enaku ze yaudde tulina zi Christmas boxing day bichi bichi so bade pozi nga nude mdari ninga booking zi chali open gwebo jafe tu gama wantu tuja sobola wantu tuja kusobola ya ninga booking zi chali open ebintu bya sente wabi ulida biulida 13 billions was it Biaise kumaulire mwaza ni maulire baziraga zijamu ati. So, chirungi weziba zijamu ati. As long as kastazi tambule ambitendele michi. Emitufu. Niziba ngazigena kubenefitinga art industry yona yona. Chitegira. Ngazise msekta azizo na. Like, ngazituse kumusekta azizo na. Ati ngazi tambule demu structures. It's the best way. Yeah. Ogenze no yogerantin waliwo emitendere mitufu jejino tambuliamu nga gwe biga ijejiru emitendere mitufu emitendere mitufu anti yechegambye nti okutambula mu structures kitegeera ekintu ekita mu structures kitegeeza nti buli alina kiganyibwamu akiganyibwamu bwe kishoti kati nga wabeerawo problem kitegeera kuba music industry nga bw'ogiraba iyo yetaaga okutunuulibwa kuba si nnungi kitegeera mulaba ebintu bya copyright nabiryawo biyitawanya abantu bikola biti so we want support egenda kutereza music industry ya etambule mitendera kijja kuba kirungi esinkesia principal yabadde akuwandako eddusu yakuwanzeeko nti nobeere bw'otyo ng'oyogera bw'otyo ya kutuuziza ko nagambo manyi bigaya inakati okukakana anti nze usere bisinga bwe nsanyuka ennyo ate bwe ntubwemba mba ize ono mba asanyuse ennyo tuba yegao yange bitonotono esanyu lingi omanyi esanyu erisukka ebigambo byesala Sente zo mwenga bauma munazifuna ko kwatuulira jezirubi jezino genda yeri side ya federation simanyi nyo details zazo soka tsisa kuwa details zimbu kino chiri singa sente zo ziita mu nezifuluma bagamba omukulu zigido yaginzo okubanga yazivunanyizibwa kutofgenze fabwa kijozo cha mfuziza sichitegea na chitegea na kubaha. Chichotegeza ati ze mkole mbili mujange nyimba ngo mtu. Kadicho gamba mwuzi tunulide. Sede siza abantu kulia. Chiti muna chitegea. Sede siza kulia. Chivuwa ngabi zino kutambulia mikone mitofu na mitendele michi.
mitufu okusobola ntizigasa industry kitegeera bwe kuba nti kutereza bintu bya copyright kuteekawo misomo okusomesa abantu about copyright kibere nga kikolebwa bwe kityo kitegeera bwe kiba nti kyakazintiziza capacity building like I saw for structure building let it do that kitegeera yeah okay singa zivaayo na zigenda yita mu mukulu zigido onazifunako oba onazisabako I think as if Funantia and Sazachi no more got the words if you not as if you get the Yambirango Mount. Or take it the Oblazi Hamba industry. The industry, Moyankole Emirimu, Boetari Rachi and Singo Quetaga, being Uncle Lunji, Emirimu Janganga, copyright Nunji. That's all what I need. Hmm, Sylvia, what are you? Was the sentence of singing in Yoko Zifulumia, Vazifulumiza art? No, art industry, by the way, is even small. Ntono nyo, that's 13 billion is small money. Bia bugamba nti zo sazewo okuwa industry ya Uganda yonna okuba nti yetereze oba nti eterezebwa ebintu byayo. Kitegeera definitely it is small. Abantu akuba nti omuntu ye awulira figure. But at industry teri mbayimbi pokka, ekyo mukyerabira. Erimu ebintu bingi ebyenjawulo. Kitegedde. Erimu ba producers. Abawandisi b'ennyimba erimu ba instrumentalists erimu bintu bingi bya art mulimu n'abannakatemba otegedde mulimu n'abemizannyo otegedde mulimu aba film abantu babeera bangi bannange so era nze even 13 gondi ndabanga it's like a joke even supposed to be more than that. Okay. Munkubo tuulira nti Kenzo azesunga nnyo tizigenda kukyusa obulamu bwe. Era mwe muwulira munnange. Wote wawulidde. Kasita wawulidde munnange. Omukulu. Twakoma ng'oyimbye connections. Ne kati gwali kamasannyalaze. Connections okyazeetaaga oba. Nzirina ate nzigaba. Eki. Nzirina ate nzigaba. Kitegeera wakati Bwagenda zendika amasannyalaze which means amasannyalaze mujiramu ne connections wakati gujona manya nti buli company eyagala kolagana nange kitegeede buli muntu ayagala kolagana nange so nzirina ate zina abanange nzimba wako anti wakuba akayimba connections oyagala connections ne tugamba connections zifuze connection eh tukakuba kati kukubuza okyazeeta agoba oyite yali azikumye lulyo zimuwa connections munsi tezisobola kugwayo omuntu oba ozeetaaga kuli mutendera kwogenda okitegeera yeah so ensi kwetambulira so nalingezaako okulaga abantu nti buli nti ebiseera ebisinga omuntu yenaina oba weetaaga abantu abalala okitegeera ebintu byensi biri nti ebintu byensi biri nti agali awamu gegalo maki enyama okitegeera so kinalingezaako okulaga abantu nti ngatobeera eyo ne weemalirira nzonange ndi mu interview ono naawe era Gwagenda ogitwala ku TV ensi egirabe okitegeera nti Joeria yazze n'ajjako interview kati egenda ku TV ensi egikole ki ye connection gyo nina naawe era yeeba ekintuusizaako ezeebweru wazifunye nazo ezo zenyini zewali okabira connection no kakubulire no connections nze nzirina n'ebiseera ebisinga tukolera abantu olwobutabeera selfish kitegeera wabeerayo abantu abatazirina kati zenga bwe ndiddoboozi bwe njogera mba njogeredde abantu bangi mbasogeredde big eye yekka kitegeera ya okuva lwe wakyuka mukwano gwo lwaki tumwesibako kuba yali mukwano gwo bamukwano gwo yali akubiddeko kasimu wali omugambyeko jangu tumiitingeko alezima kyankubira essimu ez'omuzannyo mugamba Kenzo yali akubiddeko tebakyankubira kubira simu ezo omuntu ankubira essimu ng'alina kyaŋŋamba tosobola kunkubira bukubizi olina okubanga nakyo ŋŋamba ate ng'omanyimbu nno nti kiri mu kapasite yabyo olina okuŋŋamba olina abantu botakyayagala kukubira simu sina gwe ŋŋanda kunkubira kasita bangana kyakola ki kyaŋŋamba omuntu okubuuzaako nti mukwano gwa mpozi ŋŋamba byakisiru
Pozi ngangamba biyo manyi tisagala biuli ya tonko vila. Kenza kubileko. Gwebele yo mkasenge jako. Kenza kubileko. Ngangamba chi. Tango kubile nata nacha ngamba. Kubile nga gamba chintu. Ati kati ya manyi. Nihe tango kubile nata nacha kula chi. Nata nacha gamba. Hei. Sibi ya kubile kubile kubizi. Ude nina buto nunyo kwa kono nina kubintu. Ok. Hei. Kubile. Hei. Itangasa. Ok. Nyanyo bila kubingasa. Mchivulu cha kingsa atualaba, abantu bali wabanji, tualaba saidi endareno, yaba federationi, simanyanga tualaba yaba NRM, mubajuma, tualaba yo principal. Na wachivulu cha chinababwe chitonga chini mixti. Yerite ya chila ambudebo acho, ulabi ngawe chinaba. Yekasuka chitu uke ulabi. Mwaka gunonga tugu maliriza. Tuagalo kubuza. Olimulabi bulungi wa Spaka TV. Guli lechile tuwa hitu kweze kusipaka. Nilikuwa atakoba nilikusigala mnoga haa. Mwala geguli leli. Mwaka kube guli leli yangi. Gangeze kuchitebe. Elio liicha asiza mauli guna. Okay. Gangeze kuchitebe. Uluna kule nafuna masanyalaze. Uluna ku president chagula nyuri yati kaka masanyalaze. Ayye. Mwali kuba nyo nyo. Mwali kuba bulungi nyo. Mwali kumusa usawa za mba gara nyo watu wa Spaka. Amina. Ila Alex Omunda vila. No mgamba one love. Okay. Yaman. Natuma liza bantu bagali zo mwako mpia umulungi. Nakatareke kwa mwana. Abantu mwena mwena bana Uganda. Bagali zo mwako umulungi. Mpia umwaka bidi abili mwena. Neba za Katonda anti asobode okubatuusa akasera kanunga mchali balamu era muongero kumusaba abongereyo ulamu obulala ayongero okubakuuma nga mchali balamu mwaka 2024 nobulamu okuuma ennyo ate muongere nokunjagala nga big eye muongere okumpagira bannange ya bagala nnyo ya mtu miranga mfunyi toyina big eye mchali wena gomanyi Bika hii mitategida. Bichu ya gula kukira. Bika hii tuina mchala. Tabu ono. Bika hii. Tula maso gange msila mnaye. Tuina mchala. Kwa muna bawa. Kwa hatia bika hii. Hatia mantu. Katikuli kama sanyalazi wabu. Simu huita mweyo. Bika hii tuliwa notu mwe. Kazi baga mbaba mba inanase. Bika hii wakala hatia. Njagala njagala chichoka. Nibu wabata inase. Njagala mtu njagala chichoka. Njagala Ana babuli deno bigai bage nokuyo busimu. Ache choka that's all. Yaka sanku tegera muto. Ne uzula muka element akobuta njagala. Tuacho swa kungamba. Ne baba taina majja. Sibya sente chogandi bubi. So. Njaga just kunjagala. Chet singo bukulu. Ne bigai msaji omulungi. In fact muinda swigo muko basinga. Obero tyanga toina mochali. Gwagala afune buli kunyasanze. Gwesanku kubo ntintu alono ntu alolo. Eh nange nina gundi zange zentunulira zota ndafuna mbakazi bodna aja jwashite ondeka